Nali kitabo kiri open, kye balina okusoma tebasoma. Period. Sheebah Karungi avuddeyo munnange n'alaga munnange ate wali bafaanizi be omulundi ogusoose omwana we, obutambi obutrendinze kw'ossa n'ebifaananyi ebitrendinze ennyo, ate nga omuyimbi Spice Diana kw'ossa ne Ava Peace munnange bawadde wali Carol Nantongo drop, wali bayimbye oluyimba lwe wali ate oliwa oliwa. Ngenda kubeera nga ntandika munnange ate n'ebifaananyi ebitrendinze ennyo ebya Sheebah Karungi kw'ossa ate n'akatambi wali munnange omulundi ogusoose w'avuddeyo munnange n'alaga munnange ku bafaanizi be ate baby we wali omulundi ogusoose. Kakati nga w'olaba awo ebifaananyi ebyo eby'omuyimbi Sheebah Karungi, bw'ati nno munnange ate bw'alabise era nga munnange nga yakamala okuzaala. Jjukira nti nno omwana ono yamuzaayira ate wali wali okuva wali ate e Canada munnange, era nga gy'asinzidde n'aweereza munnange ate wali ebifaananyi, era nga bw'olaba ebitrendinze ennyo kw'ossa ate n'ako akatambi nga agettingamuko crazy ate wali wonna kw'ossa ate n'emikwano gye. Kakati nga e side eyo nga nvuddeyo munnange ate ku bifaananyi ebitrendinze ennyo kw'ossa ate n'ako akatambi, ngenda kubeera nga munnange ate nga nkulagako wano ku Spice Diana engeri gy'abadde awamuko wali ate Carol Nantongo drop katono nnyo bwe kiti. Oliwa, oliwa, oh my baby, where you are. Oliwa, oliwa, oh my baby, where you are. Okusanga n'obutansanga, onaviire bweru w'eggwanga. Hey, what's up everybody? Spice Diana. Of course, on the 6th December, nga 6 December, we have Carol Nantongo live in concert. Eno ye maiden concert ya Carol Nantongo. Banange, mubeereyo musupportinge Carol, she deserves your support. Atuyimbidde obuyimba bonna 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 obunyuma, so be there nga 6, Hotel Africana. See you guys. Nange gyendi, of course, yeah. Era nga ne ku side y'emu munnange ate wali Ava Peace naye awadde munnange Carol Nantongo drop ate wali wonna bakira obwedda nga naye ayimbamuko ate wali ku luyimba lwa Carol Nantongo. Watenza tali mashini, emyaka mito mitini, abawe kibanja kyokka ng'okimanyi gwabireta. Oliwa, oliwa, oh my baby, where you are. Oliwa, oliwa. Hi, what's up, everybody? It's Carol Nantongo International Day on the 6th December. So let's all be there at the Hotel Africana. I'm gonna be there. Tubereyo ffenna Hotel Africana nga 6 December. Munnange, bwe kityo munnange ate bwe kitambudde, era nga bw'olabye awo kw'ossa ate ne Sheebah Karungi ate side eri. Ngenda kubeera nga nkomawo ate nezi update endala. Make sure nti nno osubscribinga w'obeera nga tonnaba.